Olunaku lwa leero lwe lunaku lwa campaign olusembayo mu bitundu by'e Kayunga oba mu district y'e Kayunga oyinza okiyita deadline. Wabula President Museveni omukulembeze w'eggwanga erya Uganda ng'ate ekyeyaman w'ekibiina ekya NRM tumusuubira okubeera mu bitundu by'e Kayunga olunaku olwa leero nga wageza okulaba nti anoonyeza kandidati wa NRM akalulu Andrew Muwonge. Ne Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform naye era tumusuubira mu bitundu by'e Kayunga olunaku olwaleero agenda kuba anoonyeza kandidati wa NUP Harriet Nakwedde akalulu ku kifo ky'obwa LC5 mu district ey'e Kayunga. Wabula tetumanyi oba kinaasoboka Bobi Wine ne President Museveni okubeera mu district y'e Kayunga ku lunaku lwe lumu. Tetumanyi oba kinaasoboka naye programu y'obwekyo bw'eri, Bobi Wine alina okubeera y'e Kayunga anonyeze kandidati wa NUP akalulu ne President Museveni naye alina okubeera y'e Kayunga olunaku olwaleero ageze kulaba nti anonyeza kandidati wa NRM akalulu. Era abasupporters ku njuyi zombi, basupporters ba NUP balinze omukulembeze waabwe Bobi Wine, basupporters ba NRM balinze President Yoweri Kaguta Museveni. Kakati tetumanyi oba kinaasoboka, tetumanyi oba aba security bana akiriza Bobi Wine okubeera e Kayunga nga ne President Museveni jali. Ne RDC yayogedde nti Bobi Wine bayinza obutamukiriza okubeera e Kayunga, bageza kulaba nti bateekawo security ey'amaanyi olw'ensonga nti omukulembeze w'eggwanga agenda kuba alabikirako mu bitundu by'e Kayunga ng'ageza kulaba nti atalaga ebitundu by'e Kayunga eby'enjawulo anoonye akalulu, anoonyeze omukulembeze oba anoonyeze kandidati wa NRM Andrew Muwonge akalulu ku kifo ky'obwa LC5. So isonga lwaki nkugamba nti tetumanyi oba Bobi Wine banaamukiriza. Tuze tulaba nga Bobi Wine bamugaana okulabikirako mu bifo eby'enjawulo. Yesonga lwaki nkugamba nti Bobi Wine bayinza obutamukiriza, bayinza okumusalirako mu kkubo n'atatuka mu bitundu by'e Kayunga. Naye ffe we tuli okulaba ntukutuusaako updates zonna, tugenda kuba tukutuusaako updates zonna, ojja kuba omanya buli kimu ekigenda mu maaso. Wabula okuvuganya we kuli okw'amaanyi wakati wa kandidati wa NRM Andrew Muwonge ne kandidati wa NUP Harriet Nakwedde okuvuganya kwa amaanyi. Era esaawa zino tosobola kupredictinga ani agenda okuba munne akalulu okuvuganya kwa amaanyi. Naye katulinde olunaku lw'okulonda, bagenda kuba akalulu olunaku olw'okuna ennaku z'omwezi 16 guno omwezi ogwa December. Ku lunaku olw'okuna bagenda kuba bakuba akalulu ab'e Kayunga bageze okulaba nti bafuna omukulembeze waabwe ku district oba LC5, bafune omukulembeze waabwe omujja oluvannyuma lw'omukulembeze eyali omulonde okufa. So yisonga lwaki bakoze by elections, omukulembeze eyali yalondebwa bamusanga ku makya nga yeetaddemu omuguwa. Ebibuzo bikyaliwo bingi, ono yafa atya?